Aziramu kwaniriza gwe eyakwekumira ku lutimbo lw'Emirembe Salaam TV no yatwegasseko amakyago olunaku olwaleero tutunuulidde butonde olunaku olwaleero. Twagala tutulabe ensobi ezikolebwa ffe abantu nga ffe abantu kubanga bannaffe abakulembeze baffe ffe be basinze ennyo okutunulamu naddala mu nsobi zonna n'ekitiibwa wamu n'okubanga tetukuumye butonde nti ffe tusinze okubanga ate tutunuulira omulimi wano twagala tutunuulire omulimi tutunuulire abo bonna abazimba mu ntobazi n'entobazi n'ebintu ebirala bingi nnyo ate noweterera we tugenda okutunuulira amateeka agafuga naddala environment ebyo byonna tugenda kuba ate tubitunuulira olunaku olwaleero. Taasa obutonde kubanga akaveera k'okozesa kandibanga kakosa nnyo obutonde naye nga ate tomanyi gwatulaba. Eryange nze Umwaru Kikaye ndi n'omukugu olunaku olwaleero omugagga Stuart senso kulaba eryo omugagga nze nditaddeko kati weeyanjule era nditwala tali mugagga nditwala mu linnya lya Katonda kati weeyanjulire abatulaba ate tweyongere tugende mu maaso. Abatulaba nsanyusa okubeera wano ku Salaam TV mwebala okubeera naffe era mbabuuzizaako amanya bampita Stuart Olamire Stuart Olamire lawyer ate nga nkulira ekitongole kye bayita Advocates for Equal Justice Initiative ate nga tugezaho okulaba nti nno tukuuma obutonde bwaffe wano mu Uganda. Nsanyusa okubeera naawe sebo. Nange nsanyusa okulaba. Yes. Ekibuuzo kye tulina ekinene nnyo. Yes. Ekituufu kigambo butonde. Yes. Abantu etwogera ku butonde tetumanya kikitegeeza. Obutonde kiki? Nga sina kugaidinga ku kintu ky'obutonde waliwo kembadde njagala kumenyako kaliwa ako yogedde n'ogamba kana akaveera kayinza ako mbadde njagala tukamenyeko ekigambo akaveera it is a must nti buli bw'okozesa buba akaveera oba plastic yonna neebeera mu ttaka lyaffe kiina kyekikosa ettaka lyaffe akaveera kiina kyekikosa environment yaffe so saagala ogambe nti no kayinza okubanga naye koonoona ekyo mbadde njagala tukimenyewo akaveera ne plastic buli bwe biyingira mu ttaka lyaffe buli bwe kayingira mu mikutu yaffe ney'amazzi etambuza amazzi drainage channels yes koonoona kakosa buli bwe kayingiramu era buli bw'okalaba nkimanyi obulaba mbulaba wangi buli wamu era y'ensonga lwaki byonoona saagala oddemu kugamba nti no kayinza byonoona ddala programu mukeze olunaku lwali twagala tutambulira awo ku butonde tukuumye butya obutonde bwaffe ate ensobi ziriwa ze tukola ate tufune solution ndowooza tumanye naki kye tuyinza okukola okukuuma obutonde bwaffe ye bannaffe abalimi balina kukola ki ffe abantu abalala abatali balimi tuyinza kukola ki n'abo abakulembeze baffe abatukolera policies bo bayinza kukola ki aho tutandikira awo oyogedde kaveera kyekikaleetera okubeera ak'obulabe akaveera ako ndina bingi ebyokwogerako si kaveera kokka ne plastics zino plastics tuziyita tutya mu lulimi olwaffe era zisigalayo plastic ekirungi abantu bamanyi plastics yes kana akaveera wasoose kumbuza ekintu ky'obutonde naye ozeemu n'okibuuka naye katudde ku mulamwa ku kintu ky'akaveera kana akaveera kabi nnyo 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 ne plastic nti tetwandibadde nga tukyabeera nabyo mu ggwanga lyaffe muno. Akaveera kano kabeeramu n'obutwa akaveera proven scientifically kabeeramu n'obutwa plastics zino zibeeramu n'obutwa obukosa obulamu bwaffe ate ne bukosa ettaka lyaffe n'amazzi ntino bakugamba in fact nene ecupa gy'onyweramu amazzi neya plastic ndaba bazirecyclinga ne baddamu ne bateekamu amazzi amalala buno bu restaurant bwe tugenda muganaga ebibiraga ebisatu n'akaveera ebyo byokka obukosa obulamu bwo naye kanzire ku kaveera akaveera kano bakatonda nti tekadikeyinga tekavunda very good nti buli bw'okateeka mu ttaka kubanga tekavunda waliwo toxins obutwa obuvaamu ne buyingira mu ttaka
ne bwononera ddala ettaka lyaffe. So kintu kibi nnyo okubeera n'akaveera mu society yaffe, kintu kibi nnyo okubeera ne gundi nezino ecupa eza plastics nga tetuzitadde mu kifo kye zirina okubeeramu ne tuzisuula we tulina okuzisuula. So bino butwa nga bwowulira nti n'obutwa bwenyini. Waliwo bannaffe abakozesa obuveera buno n'ateekamu ekintu ekyokya emmere n'ateekamu muwogo akawunga bamu bafumbiramu n'amatooke mu buveera gana amatooke then ne banyiga amanyige awo oba otegwanga oba ota abantu bo bakasitoma bo bata kubanga mulimu it's proven scientifically nti buno buveera buyinamu toxins ezivaamu buli bwokasuula mutaka nga tokafumba ate bwokafumba kyanguwako nnyo kubanga bwofumba ate toxins zivaamu ne ziyingira mu mmere ate zirwaza kansa bagita kokolo si kyekyo obuveera bwo bulwaza kokolo ate ayitiridde mungi ennaku zino asuse kati olaba ebirime byaffe bye tubeera nabyo mu ndimiro ebiseera bingi bakozesa chemicals kubitreatinga ate chemicals ezo zirwaza kokolo kati n'akaveera ate kongeramu ne kayingiza toxins oba obutwa mutaka kati ebirime n'oteekamu chemicals ng'oyagala obirabirire fertilizers buli kimu ate n'ettaka lyokka ne livaamu obutwa obulala. Olaba abanyayuganda bwe baze nga bafa nga bagwawo ne twebuuza kansa zivaawa nogamba nze lya boyiro sirya bisiike sirya oyiro ate lwaki lwara nga temumanyi ndono kaveera kano ke tuteeka mutaka ate ke katuviiriddemu ebizibu. Leero tuli awo programu eno omukeeze kati akaveera kano kasobola okwewalika tusobola in fact mbadde manyi tujja kugenda mu solutions eddako tujja kugendayo naye katono nnyo kubanga kutiisiza ekizibu ky'amaanyi wokwogeddeko ndabidde ddala nga kizibu ky'amaanyi ate nga mwekali mu bantu baffe aka akaveera k'oyogerako ne plastica buli lunaku abantu baffe bye bakozesa supermarkets ne groceries entono ezikozesa bags zino ez'ebipapula kipita paper bags abangi bakozesa kaveera twagezako kubistopinga nga tukozesa boxes bwoba oguza ebintu bingi mu supermarket nekigaana naye nga kyetwandibadde tukopa eggwanga nga Rwanda ndikola liti akaveera netuba nga tukavuddeko plastic netuba nga tugikendezeza kyekyo twandibadde tukola naye singa kiba tekisobose sokolindeko singa kiba tekisobose kyetwandibadde tukola twandibadde tulaba nti no disposal singa bakakozeseza disposal nkiyite ki mu Luganda bwokasuula bwomala kakozesa engeri gyoka disposinga of gyokatereka n'olaba nti nokasuulibwa ate nekwokebwa kyekintu ekikulu nnyo n'olaba nti notoddamu kakozesa ate tokakwata nokasuulamu emabega g'ennyumba yo mu compound oba mu ndimiro yo oba mutaka wonna n'olaba nti nokadisposinga off bulungi n'ekyo kitulemye ng'abanyayuganda kyova olaba buli wogenda akaveera kajjuddewo awo tuyitiddeyo buyitizi naye omulamu omukulu twagala obutonde kuba byonna biri awo obutonde nakubuuziza ekibuuzo obutonde buno omuntu akitwala atya kuba kirabika nga kigazi si kitono era kyogedde bulungi kigazi nandibadde nga ntandikira Katonda oba Arabu yatonda ensi n'ateekako n'agamba let there be wano wabeerewo kino wano wabeerewo kino yagamba wano wabeerewo emisozi wano wabeerewo emiga wano wabeerewo lekisi wano wabeerewo ensozi wano wabeerewo karu abantu babeerewo n'atonda n'abantu n'atuteeka mu nsi obutonde ne buba nga bukoze eki so bw'oyogera ku butonde kyekintu ekiri mu nsi nga omuntu nze naawe nga sifa bakola ki sifa bakikola nga twabisangawo ate nga tugenda birekawo lwakuba tugenda birekawo nga tukoze eki nga tubyonoonye era kyekitulese wano yes byebyo ebintu bye tutayinaako control sagadde kwogera nti no Katonda bye yateekako kubanga waliwo abasayansi abagamba nti no byabeerawo through evolution abo nabo weebali kitegeera so sagadde kukiteekamu nnyo eddiini naye nga byebintu bye twasangawo bye tutalina control over naye nga kati tugezako ku byonoona ate
ogambye mwe muli emigga mwe muli entobazi mwe muli olukalu mwe muli ensozi mu kunoonyereza kwammwe mulowooza n'ebibira of course tulina ebibira yes ebyo byonna byoyogeddeko tuwangalira mu ebyo tuwangalira ku lukalu ne tuwangalira ku mazzi ne tuwangalira mu bibira okumpi n'ebibira ne tuwangalira okumpi n'ensozi era bangi nnyo abo abatulaba ebyo ebitundu babiwangaliramu nsobi ki ezisinze okutunuulirwa okuvoola n'obutateeka kitiibwa mu butonde buno nsobi abantu gye bagenze nga bakola zitugenze nga tukola nyingi nnyo naye ngenda kwogerako nga 2 oba 3 ezisinga omanyi okutyoboola obutonde kiringa impact yakyo oba bituviiramu biringa covid yes nti nze ngenda kwonoona obutonde ewange erukunjiri gyenva ate kikose ab'e Kampala kisoboka nga covid bwe yatandikira bagamba China simanyi oba kyekituufu bagamba China naye kati twamaliriza nga etuuse wa ng'etuuse Uganda kakati one of ekimu ekisooka ku nsonga zetuze nga tufuna kyekintu kye bayita external factors nti tekitandikidde wano mu Uganda in fact mu nsi zino ezize nga zikuraakurana mu Europe ne America kyenandise external factor nti because of industrialization bakuraakuranye nnyo ne bazimba amakolero ne bazimba kino nekiri ensi negenda nga zigwawo n'osanga nga forest cover yakola ki yaggwawo yayabika nga tekyaliwo ebibira nga babisanyiza very good kati ekyo nekireeta emika emibi kyetuyita green house gases ndowooza wali oziwuliddeko ezo bwe zigenda mu bbanga kubanga yeba carbon dioxide emika emibi ne trapping heat ekyo kyesinza okuleeta global warming oba enkyukakyuka y'obudde mu nsi in fact 70% bagamba 70% of climate change gye tulina oba enkyukakyuka y'obudde evuddewa global warming ate nga kivuddewa mu nsi ezo ezaakusi Uganda ekyo njagala kitegeere so external factors but ekikulu nnyo wano mu Uganda ekituleetedde obuzibu obusinga akaveera nja kubiyingiramu ndowooza eddako explaining akaveera ne zino plastics ate ekirala okumenyako oba okutema emiti yaffe deforestation abantu abanya-Uganda simanyi lwaki tebakimanyi naye eno lino ebbugumu baliyita batya liba bbugumu era heat yes ebbugumu lyetufacinga wano mu Uganda kati eriyitiridde kuba ebiseera ebiyise libadde si lingi nnyo njagala ogende waffe erukunjira wakyaliko emiti orabe waliwo enkyukakyuka naye ebbugumu lyeyongeddemu katono nesinga wano mu Kampala mu Buganda kubanga wano twonoonye nnyo ebibira byaffe tutemye emiti kankubuulire National Forest Plan eya 2012-2022 eraga nti Uganda yakatema ebibira byenkana mu bunene 1.8 million hectares ate bakoze projection ne bagamba mu kubara kwabo ne bagamba mu myaka na kuva kati Uganda eyinza okuba nga tekyalina kibira kyonna mu myaka emeka mu myaka ana kuva kati in fact ku myaka ana kuva 2022 Uganda eyinza okuba nga tekyalina ekibira kubanga twakafiirwa 1.8 square hectares a million hectares omuyimbu zenkana ziba nyingi twakafiirwa ekibira kati mu myaka 38 kuva kati Uganda ejja kuba nga tekyalina ekibira kyonna deforestation kati ekizibu kyekyo kankikubuulire ekizibu kyekyo nti bino ebibira bituyamba nnyo okukontrolinga heat embeera y'obudde first of all ebibira bino bitrappinga of course ebibira kimanyi bireeta njura enkuba ekyo kyekisooka ekyokubiri bitrappinga nnyo carbon dioxide ate ne bireleasinga oxygen otegera kyenkugamba kyova olaba bw'obeera wansi w'omuti wabeerawo akaweewo ebbugumu libeera litono kubanga emiti eyo gy'olaba those leaves zicapturinga carbon dioxide
ate nebita oxygen oxygen tuyamba nyo ku regulating heat abantu tebakimanyi of course ebirala ntino bituyamba ku controlling soil erosion nebyo byaberanga bududda singa bududda twabe okiraba so one of the problems that tuyina wano mu Uganda deforestation, cutting our trees. Biki ebiretedde abantu bebasinze okwesibako ennyo okusala emiti? Ebintu bingi. First of all, population explosion. Tina abantu bazinga beyongera nnyo. Ate abantu bafejjukira baavu twetaaga manda kubanga tetusobola gaasi tetusobola renewable energy. Era bwe tunabanga tugenza mu maaso nja kugamba ku kintu kya renewable energy. Kosa briquettes singa nebyo birala byo babadde bangamba ntino ne bambu osobola kukola mu kubanga bambu yekura mangu teninga emiti omuti gwinza okutwala emyaka 18 5 eucalyptus naye bambu etwala myezi nga 9 nebanga ekuze osobola kukola muki amanda waliwo ne kyetuyita briquettes zetukola mu bintu bingi nnyo ebikota by'amatooke kazambi ebintu bingi byosobola kukola mu briquettes ate briquettes ziwangaala nnyo naye amanda ofumba ne gagwako okitegeera abantu kubanga because of population explosion abantu beyongedde katuli bangi nnyo twetaaga mbaawo abantu bazimba ebintu bingi nnyo beetaaga kulema emmere beetaaga abantu okuteeka ebisolo byabwe ne bisobola kubanga webiri so tuzenga encroachinga ku our forest cover of course ne commercial exploitation of these forests so ebyo byonna birese okubanga twonona ebibira byaffe naye abanyayuganda tebanategeera obuzibu bwe tusanze mu ekyo ku butonde bwaffe ate abakitegeera tebamanyi scale scale kyekikipuzi ekipimo engeri gye twonoonye tebanakitegeera engeri gye twonoonyemu ebibira byaffe saawa zino okugereegeranya olowooza kuba oyogedde ku bibira ebize bitemebwa ebyo ebimira bingi nnyo bwe tuba ng'otukanze sikukanga sebo sikukanga kuba kati wabeera otunuulidde abantu baffe eyo baavu ekyo kimu banoonya we babeera ekyo kyakubiri banoonya kye bakolamu bafunemu ensimbi olowooza tewaliwo ensobi endala era okuva eyo mu bakulembeze baffe of course poor planning nti ata ondeta mu kirala kakale kambuke kyembale nyagala kwogera soko kijjemu naye njagadde soke nkikwasaganye bulungi ndabe nti abantu bebabeeranga nabo batemye emiti naye kirabika waliwo ensobi endala weeva ng'eva ne mu bakulembeze anti police kakati byonna biva ku police omanyi embeera y'abantu bye bakola livelihood ne impact ya buli kimu ya buli action eva ku police ya government mu mwaka gwa 2013 yayisa police ya National Tree Fund nti wajja kubeerawo sente ezinatuyamba nnyo okulaba ntino abantu babeera nakasente kuku kokuzaawo emiti sina kuzaawo soko kireke okulima nokuba nga olina emiti emirala n'oyongerako ak'okusimba emiti yes so that of course tulina okutema emiti erina okuterembebwa tulina okudevelopinga twetaaga mbaawo naye singa oba otemye nga waliwo ebibira ebinene oba waliwo ebibira byetugezako kwongerako kiba kiyamba nnyo eggwanga okiraba ekirala gavumenti negezaako naye neremeddwa okuteekako embeera y'okukozesa renewable energy ntino abantu basobola kukozesa briquettes abantu basobola kukozesa other forms of renewable energy netusooka kukozesa solar kubanga solar atirisi okusinga ku masanyalazi gano ag'amazzi solar eri affordable for an average Ugandan naye webyalemerawo nti government kyakiimplementinga ngeze nga eremerwa ku implementing ebintu bingi ate ekirala teya supportinga Ugandan entrepreneurs abali bagala kuseka kuleka ebintu nga solar energy so that it can be distributed mu mayumba g'abantu especially mu byalo ebyo byonna bwe byalema kati ekintu ky'abanyabuganda kubanga tebatema emiti oba nga balina kasente katuyambako nekigaana ne wetland zino waliwo wetland fund sebo wetland baziyita enzizi
entobazi ziba swamps enzizi omanyi wetlands nazo ziyina ebika waliwo zino zibeeramu amazzi buli saawa zituziyita entobazi nga Rubigi waliwo zino wetlands ziba nga tezirimu mazzi enkuba bwetonya ne gabeeramu ne gamalamu akabbanga ezo tuziyita enzizi kati waliwo ne ssente zandibadde nga weeziri nga gavumenti egezaho kuyamba bano abantu nga b'e Rubigi abayingiramu ku lw'obwavu n'ebirala naye ate akasente ako nako tebakateekako tekaliiwo naye nga muteeka ekyo sente bulijjo ze ziri muteeka weeziri naye wano naye bw'ogamba nti no action gavumenti ezireleasinga ziyamba abantu kati nga b'e Rubigi entale zaaliyo waziraba bandibadde balilizinga sente zo ne ziyamba ki abantu abalusetolinga bakazi batu basajja batu bali kuki tewali amanyi ensobi ogambye ensobi fenga ffe abantu ze tukola kwe kusala emiti ensobi kyendala ensobi endala esingayo nze gye ndaba si y'abantu naye ngenda kugiteeka ku bantu kubanga ffe twonoona nandibadde ngiteeka ku gavumenti era ne gavumenti sijja giblaminga tina akaveera kano katuyingiramu tulina ebitongole nga nema ebyandibadde birojulatinga akaveera kano ne plastic naye byagaana flooding gyolaba mu Kampala 90% of flooding kyekiki Uganda lwonaawe gana amataba nti akaveera n'ecupa zino za plastic zezicontributinga kubanga abantu bakakosa nga bwe baagala kubanga bamubuuza ensobi kyendala zetukola poor dispose of akaveera ne plastic tuno tubikozesa bubi ne tubikasuka gye tubikasuka ebyo byonoonye nnyo bikozesa nnyo ettaka lyaffe ne channels emikutu gy'amazzi agakupukuta kubanga zibulookinga bw'ogenda bwayise ndowooza oyitawo ku northern bypass bw'ogenda wonamu ate ne tulima mu myala kiresa ebizibu ebirala abantu ne bayingiramu human activity ntino abantu bayingiddemu ne bazimbamu eno emyala erina omugaso munene nnyo ekyo nakyo kankinyonyola abanyayuganda zino entobazi oba enzizi kubanga sagala mulowooze ntino entobazi zokka ze tulina okukola kikukuuma ate enzizi zino wetlands zitalimu amazzi zonna tulina ozikuuma kubanga zino entobazi zituyamba ebintu nga bisatu ebikulu nnyo first of all zifilitaringa zijejena okujejena okumanyi zikunguuta amazzi gano amachafu gonna golabulooza gagenda wa gandibadde ga ending up mu myala emyala nega filitaringa yenakyo filita y'amazzi gano amachafu nga teganayingira mu mega ne lakes okiraba ekirala zino wetlands ziholdinga gano amazzi gonna nga gaze enkuba etonya amazzi mangi nizigaholdinga negabeeramu singa emigebe ejjudde nezigalulizinga later okiraba ebirala bingi nnyo entoba importance of zino entobazi naye sijja kugiyingiramu ebyo ebintu ebibiri naye lwakuba abanyayuganda bayingiddemu ne bazimbamu ne balimamu ne bonoona entobazi zaffe byebizibu kati ekituleetera okulimamu tetulina we tulima anti kati lwaki anti awo wendetera mu gavumenti nti gavumenti yandibadde eraba nti buno obusente weebuli abantu tebayingira muki kubanga entobazi those are the gazetted areas nti abantu tebalina okuyingiramu era abantu abangi 90% of abanyayuganda especially mu urban areas ababeera mu ntobazi babeera mu irigale tojja kufuna ekyapa ky'okuva mu KCCA oba kuva mu Ministry of Lands ng'ogenda kubeera mu ntobazi kubanga ministry ekyosooka kukola ebuuza neema eno ntobazi kubanga neema yemanye ntobazi eriwa eno yenzizi singa bagamba nti it's a gazetted piece of land ekyapa ekyo tebakiyisaamu tugambe kati ensobi eri kunze wamu n'abantu of course ne gavumenti yaffe etufuga nagamba buli kimu kiva ku polisi naye kibulemewa ku banyayuganda kubanga abanyayuganda nabo bamanyi nti no bamenya ki amateeka kyova olaba gavumenti yagambye buli omuntu ali mu Rubigi mu wetland eyo alina okuvaamu bamanyi nti no bakola ensobi nga gavumenti naye ate n'abantu bakola ki so long as don't make a right
government bwe yakola ensobi tikitegera nti ngo kyewakola okuyingira mu ntobazi nga tebakuwa toyina olukusa olina okubeeramu so negamba balina okuvaamu kati omulemu katono nnyo ate tukomewo tutandikire awo ku nsobi zetukola nga ffe abantu ate wamu n'abakulembeze baffe ate maaso awo tujja funa ne solution tukoze tutya okulaba nga ate tutaasa obutonde bwaffe katukomewo Eno ye Salam TV. Byolina okukola obeere steady. Kozesa pin enzibu okujengirira kikalubirire abafere. Weewale pin ennyangu okuteeba okugeza M234 421 oba 268. N'ekisumuluzo ekiggula essimu yo londa kizibu ddala osobola okutabula ennyukuta ennamba n'obubonero. In partnership with Uganda Communications Commission, Equity Bank, Momo, United Media, MTN, and NBS. MTN Momo ekuleetedde investor nga yenkola eyesigika okusobozesa okukozesa ssente zo okukolera bakasitoma basobola okuyinvestinga okutandikira ddala ku 10 okwefunira amagoba ga buli lunaku ate n'okugyayo ssente zaabwe ze beeterekedde akadde konna we bazaagalira goberera emitendera gino nyiga *165# londako namba 7 investor and insure zaako namba emu invest with Momo londako emu investor yingizaamu piniyo okusumulula amaanyi ga investor MTN nga tuli wamu tewali kitulema. With so many entertaining shows on our kids channels, there's something exciting for all ages. No matter what GoTV package you're on, it's your ticket to the GoTV Fun Zone. Enjoy shows carefully curated for all ages, all in a safe and family-friendly environment. So stay with GoTV, your ticket to the GoTV Fun Zone at home and on the go with GoTV Stream. GoTV, love it. Wedi Travel is the leading Hajj and Umrah travel agency in Uganda, offering you Hajj and monthly Umrah packages, visa processing, international ticketing, and hotel booking services that suit you best. For more information, call us at 0705 555557 or visit our website at www.weditravel.com or our social media platforms at Wedi Travel on Twitter, Facebook, and Instagram. Find us at Laudel Towers, First Floor, Laudel Road, Nakasero, Kampala. Wedi Travel, your life-changing journey. Here's your chance to win school fees for your child for a whole year. Just pay school fees using Momo. Today we are at Lukman Primary School that's located in Kauku, Bwerenga, right by the lakeside. We have a happy customer who paid for her daughter's school fees. Nuru wano muwanguzi era agenda kusoma guno mwaka gwonna. MTN Momo esasudde yo akolegwa akusoma. Nga nsasula bitundu nendeeta nensasulako nasigala nga babanja natuka okuwumula nga tannamalayo banankita bibadde byangu naye mwebale nnyo mwebalira mpulira nga essanyu limpitidde naye mpulira ate kati nga kaba bukaabi mu mutima mwebale nnyo mwebalidda kula nga nze muwanguzi nakkonde nnooku. Dial *165*80#. Select option 2 for school pay. Select option 1 to pay school fees. Enter the student number and amount and approve the transaction. You will now enter the draw to win school fees for your child for a whole year. Okuviira ddala nga yakazaalibwa, Sara yalina okukakasa nti Daniel amalayo ddoozi zonna ez'okugemwa okusobola okwetangira endwadde zinnamutta. Kyokka omusujja gw'ensiri gwasigala gumugonza. Ku kalwaliro w'afunira obujjanjabi, dokita yakikakasa nti ddala gwali musujja gwa nsiri.
olw'obujjanjabi obwamuweebwa Daniel yassuuka kyokka Sarah n'asigala nga mweraliikirivu. Dokita yamubuulira ku ddagala erigema omusujja gw'ensiri era n'akkaatiriza omugaso oguli mu kugema omusujja gw'ensiri. Sisinkana Mr. Vaxa ne doozi 4 esooka ku myezi 6, ku myezi 7, ku myezi 8 ne ku myezi 18. Mr. Vaxa ayamba okwegobako omusujja gw'ensiri. Buli mulundi gw'afuna doozi ye ey'omusujja gw'ensiri, Daniel yeeyongera amaanyi. Buli doozi emwongera obukuumi okwetangira omusujja gw'ensiri. We twogerera bino, Daniel mulamu nnyo era alina amaanyi mangi. Twebaza eddagala erigoba omusujja gw'ensiri. Sarah yakola okusalawo okutuufu. Okugema okw'ekikungo n'okugema omusujja gw'ensiri kikuuma abaana baffe. Kyalira eddwaliro lyonna erikuli okumpi olwaleero. Okumanya ebisingawo kubira minisitule ebyobulamu ku ssimu eya 0800 10 noti 66. Obubaka buno bukutuusibwako minisitule ebyobulamu. Eno ye Salam TV. Ziramu kwaniriza ku programu omukeze ey'amakya g'olunaku olwaleero ensonga mu nsonga. Tuli n'omukulu Stuart twogera ku engeri gye tulina okutaasaamu obutonde, naye twatandikidde eri mu nsobi ze tukola nga ffe abantu ate n'abakulembeze baffe, kubanga buli kimu tulina okukitunuulira, tulina kutambulira wamu mu nsonga ezisinga. Mukkirize ate tweyongeraawo. Stuart, nsobi ki endala gye tukola, kuba twogedde ku kusala ebibira ne twogera ku kusuulasuula obuveera ne plastic, ate ensobi endala waliwo gye mbadde njagala kwogera ku kuteekako ekiseera katono, kubanga mu break yaffe wangambye ekyo kintu kikulu nnyo nti there is also kye tulina kya poor disposal of waste. Nti enkuba egenda neetonya, waliwo practice wano mu Uganda nti enkuba etonya abasomye n'abatasomye, abalina sente n'abatalina sente ne balolizinga west ne bata kazambi n'atambula kazambi buli kimu ne bata, kubanga enkuba eze nga tebamanyi nti no enkuba bw'enaaba eweddeyo ne bikala byetusa. Kyova olaba obulwadde bungi za fluzi, za coughs, za dysentery ne typhoid nga byeyongedde mu ggwanga. Naye yo katuveeyo nyogere ekintu ekisembayo ekya poor farming practices. Oyogera ku balimi. Kati ndi ku balimi, kubanga abalimi be basinga 60% of the working population in Uganda. Obadde okimanyi? Kituufu kubanga abalimi farming ye 60% of our economy. Agriculture ekyali backbone yaffe. Ekyali backbone yaffe era abantu abangi yebabeezaako. Kati obuzibu bwe tulina n'ekyo nti ate population egenze nga yiyongera. Kati abantu bazenga ba-adoptinga endima. Endima empya. Endima embi, not empya. Badde manye empya. Embi nnyo. Okwokya ebibira. Okwokya ebibira. Ebisaka. Ebisaka. Ebibira ye forests. Katugere bulungi. Ebibira. Okwokya. Ntino oyagala kuteeka wano akasoliko. Endimiro vana farm, kubanga farm kuyogera farm boy ayogera nga ku modern farm. Oyagala kuteeka wano endimiro yo y'akasooli oba eya muwogo n'olaba ekisaka n'ogamba kino ekisaka kinene nnyo saagala kukola ki kutema then ndime kanjoche. Ekyo kintu kibi nnyo. Okwokya. Yes. Of course n'okutema emiti kati tugenze na ku bisaka byaffe. Kati waliwo mirimo gyange nze gye nkola nga Stuart, waliwo emirimu abantu be bayita Global Green Grants Fund batwaye akasente nga balaba Uganda kisuse nnyo okwokya ebibira, kutema emiti ebyandibadde bikuuma obutonde bwaffe ate bye tutema bye twonoona. Kati ebyo bivuddeko nnyo okwonoona obutonde bwaffe. Ontegeera nti bagamba ate bo bazungu bo bakiraba ntono tukonoona kubanga bo balaba bayonoona eri ne bagwayo ne bayiga. Kati ne bagamba Africa at least yo mu China yo ki
mukyalinayo chance ebisaka mukyalina ebibira katulabe ntuno tukola ki tubikuuma ati bisibija kutuyamba nnyo nakugambye ekya covid ntino ati kisobola kuyamba neki balansinga nnyo ensi Brazil chovora ba mu South America wali emite mingi ne mu Africa abazungu kati bageza kuteeka yakasente ke bayita carbon credits tino bateeka yo sente kulaba ntino ati sibo ba China yo kubibira babikuume bija kuyamba nnyo ku balansinga global temperatures kati tuyamba omulimi ono ayina kukola ki ng'anaalima first of all nende mayoka mfu kubanga bagenda ne itaka n'olirima n'obanga otekamu kasoliyeka first of all no kubanga okyusamu mu ndima yo wosimba kasoli eno sizoni teekamu ebijanjaalo sizoni ejja ate ekirala laba ntino okuuma ettaka lyo n'olaba ntino emiti n'ebibira bino bisigala nga bikusurroundings kubanga byebikuuma ebitaka lyo eribanga teryonooneka lyerikuuma temperatures regulating heat ebibira byebireeta enkuba gyoyetaaga kulaba ntino emmere yo eyina amazzi eyina okukula ontegeera naye tugeze nga twonoona ate ne tubanga tetufuna amazzi kubanga bwotema ebibira tofuna nkuba ate bwotema ebibira nabyo ebisaka tofuna ki heat ebeera nyingi carbon dioxide ebeera mingi tofuna oxygen ate n'ebirime byo nga byetaaga ki byetaaga oxygen ate era nga tukyali ku balimi waliwo ebimera bye bakozesa ne bitta ettaka waliwo ki ebimera waliwo first of all waliwo chemicals etukozesa chemicals ezonoona ebibira byaffe kubanga tuzikozesa kusprayinga nga twagala kutta obuuka omuddo olumbugu nebyo abatagala kulima nga bagala kutta omuddo ebyo byonoona nnyo ettaka naye abantu tebakimanyi ate nakyo balina kukola ki balina kulima bulimi yes balina okulima ate bakozese tractor wakiri nobwanga tukozesa Uganda bameka basobola tractor naawe moderator otono nnyo naye okulima n'olaba ntino toteekamu chemicals ezigenda kulwaza gwe ng'omuntu kansa bino bikokolo ate ne birwaza n'ettaka n'oba nga tokyafuna yields oba emmere gy'obadde ng'ojja mu ttaka eryo kati kambuuzeemu katono obwedde oyogera ku ssente gavumenti zeteekawo mu mateeka naye zeetakozesa oyogedde ne kuba naffe waliwo n'abazungu nabo abatunuulira okukuuma obutonde ezo ssente baziwa baani etteeka twaliisa amateeka mangi ge tuze nga tuyisa tuyina National Environmental Protection Act tuyina National Forest Authority ne Act we have Wetland Protection Act gana amateeka gonna gakuuma ebisaka byaffe ebibira game parks n'ebintu ebirala bye twandibadde tukuuma kulaba ntino tukuuma obutonde bwaffe okiraba naye ekizibu ekiriwo mu ggwanga lyaffe ku government level nti government eteekako gana amateeka neteekako policies naye enforcement implementation neba challenge ogateeka mu nkola ne kifuko obuzibu government n'obwebanga egezazaako okuga enforcinga ne tuba nga tetusobola kukola ki ffe ng'abanyayuganda kuga respectinga kati ekintu kya National Tree Fund kyombuuziza bakiteekako muteeka ne government enateeka mu ssente ekya Wetland Fund ne president yakyogerako oluvannyuma lw'emyaka ng'ebiri kuva kati yakyogerako n'agamba twagala kuteekako essente eza wetlands ntino bano abayingiramu nga bamazemu ebbanga jjukira mu mateeka waliwo omuntu ayingira mu ttaka n'amalamu ebbanga kati oba olina omukuuma nga bona fide occupant ayina bakiyita ki mu Luganda ayina kibanja holders oba olina omukuuma so abo government be yali ayogerako oba president be yali ayogerako ntino singa akasente ako kabanga bakatadde mu nkola bakwata akasente ako bakawa omuntu ono ave mu wetland agenda afune ettaka walala ayezimbe ne famire ye naye sente zo teziriiwo eza National Tree Fund government zeyogerako tenaziteekako kati abantu bagamba baveeyo ng'abanyayuganda bagoyingewa bagendewa tebayina kiba kitegeeza n'amateeka nago tegakola ate naffe tetugatadde mu kitiibwa tetutadde mu ssira ntino tegasobola kukola ate munyayuganda nga talina kati ogambe ng'owa bodaboda ate n'aba bodaboda nabo bayira balina engeri gye bonoona environment naye sagala kugendayo kubanga those emissions eyo emika ekulukuta nnyo n'emmotoka enkadde mu kibuga ebyo byonna naye tetugendayo eyo
kati bogamba ntino wa boda ave mu Kampala agende oba venda agende oba yagala agende wa so chovora abanagamba ekintu kya police ekintu kikulu nnyo nti government eteekako arrangement n'okwata abantu n'ogamba kale obadde wano tulina okujjawo it's an inconvenience kikukosa nnyo naye kukuuma ebyobutonde and the general good living conditions of everyone olina okuva wano ogendewa n'omuteera wagenda nga bwe twakola obududda ne tubakwata ne tubatwalawa okucontrollinga landslide sike kaseera gavumenti okuvayo okolagana n'abantu ab'enjawulo eno kukikola ekyo okuyambako abantu baayo si ekyo kyokka n'okubayigiriza nakuwadde kategori z'abanyayuganda bbiri ne ngamba waliwo abanyayuganda abamanyi ntino bye tukola bikosa human activities zikosa ebyobutonde bakimanyi naye ku lw'obwavu obeera mu Wetland okimanyi ntino yonoona naye tolina gy'olaga tolina kyogenda kola ate waliwo abalala abatamanyi ntino bye bakola byonoona bikosa ebyobutonde so government kyena okukola is to design programs eziraba nti nabamanyi ntino boonoona naye ku lw'obwavu neeteekako intervention bakimanyi naye boonoona kubanga tebalina kyakukola kubanga baavu ne bayiyize kubedda bana batamanyi nabo ne tuteekako engeri gye tubasomesa ne babamanyi ntino boonoona ne balekerawo okukola ki naye bw'ogenda kusomesa omuntu amanyi nti nayonoona naye talina kyakukola oba yonoona biseera byo mu ddakiika zino ze tusigazza nga twagala tumayize show wayogedde kaveera ku plastic tuyina kukola tutya okulaba nga ebintu ebyo ebibiri tufuna eddagala lyabyo bireme tuddamu okukosa butonde tuyina okugoba kaveera mu ggwanga lyaffe Rwanda yakikola kikoze bulungi singa tuba tekisobose kubanga mu kusooka kiyinza okugaana at least tuleete kye bayita alternative arrangement gye bayita paper bag twali tukitandise kyo waliwo emyaka ng'ena etaano president bwe yayombamu n'agamba kana akaveera eno plastic tulina okunoonya solution supermarkets n'obutale paper bag yajja paper bag mweziri naye ate obuveera bwe businga obungi yes kubanga tetwa implementing president kyali agamba naye kati singa president ne government bakiteekako essera ne bagamba teri muntu akkirizibwa kugendamu nebeera policy ya government teri muntu akkirizibwa kati kukozesa akaveera oba bakendeze kukozesa akaveera kiyinza okutuyamba naye nga government kyeyandikoze yandibadde ebaninga akaveera ne bakastopinga completely nabo ababusuubula wano byonoonye obutonde bwaffe irreversibly damage akaveera gyekakoze ne plastic okukireversinga kiyinza okutwala emyaka 20 kuva kati so ekyo kyo tulina okukibandinga nekivaawo tulina ekizibu ekirala kyekyakasasiro kasasiro management and disposal government egezaako ku identifying ettaka erirala kubanga wano wafudde kiteziyo kyagwa flooding ezaaliyo ndowooza waziraba ekyo kireetera obutonde okwonooneka nnyo kubanga akaveera muwogo emmere n'ebintu ebirala byesijja kwogera babiteeka wamu ne babidampinga wali n'osanga abantu ababulijjo nga bajjamu akaveera ate nga bintu bingi najja mu pulasitiika kitezi sirowooza abantu bakyalima emmere ne bagirya ate ababeerayo nga bagamba babeera mu kasasiro nga bajja bona abangi bw'obuuza bayinza bajja kugamba nti abantu bangi bazze nga balwala ekitezi nga tetumanyi bye balwala kumbe eyo dumping site etali regulated yebaleetedde obulwadde abantu bangi nnyo abalwadde wano kitezi gayaaza bw'oyitako ate ne flooding ndowooza ne flooding wagiraba kuba kasasiro bagidampinga negaana emyala kutwala amazzi kati abantu newa flooding wonna abantu balina amayumba galimu negajjula amazzi kati awo kasasiro tulina mukola tutya tulina first of all tulina disposal ntino tulina bwe batu bwe babikola osanga bino ebitrucks tebidampinga buli kimu then ne basortinga zibeera ne compartments ntino muno mugendamu ebiveera muno mugendamu ebyavudde mu madwaliro ebintu ebikyamu nnyo muno mugendamu bye tuyita biodegradable ebisobola kuvunda ate bikola fertilizers okiraba so ne tulaba ntino
wale ebintu ebisatu bye tulina okukola. First of all is disposal. Kasasiro tumutereka tutya. Ekyokubiri tumanaginga tutya. Ekyokusatu tumurecyclinga tutya. Kubanga tusobola kukola mu ebintu bingi including renewable energy. Okiraba? So disposal, management and recycle is something that government must put emphasis on. Netulaba ntino eno kasasiro ate tuviiramu nayo obugaga. Kubanga obugaga mwebuli. Okiraba? Kasasiro? Yes, mwebuli. Kubanga osobola kukola mu amashanyarazi, osobola kukola mu amacupa, bagikoze mu amacupa n'ebintu bingi nnyo. Ekyo kinataasa obutonde bwaffe. Fertilizers neziyamba abantu, natural fertilizers by the way, eziyamba abantu abayina ebizibu n'amataka nga tegakyavaamu emmere ne baba nga basobola kubaawo. So ebintu bingi bye tusobola kukolamu, but disposal and management, poor disposal and management practice kyekireetedde ebizibu bingi nekituleetera ebizibu byewalaba ekitezi. Ejuza abantu ne bafa, abantu kati bali mu kulwala, waliyo floods n'ebintu ebirala bingi. Bwe tunaakola ebyo obutonde bwaffe bujja kuba butaasiddwa? Tujja kuba nga tukendeezezako nga 10%, si 90% so 10%. President bulijjo atukubiriza mukozese gaasi, mukozese gaasi, mukozese gaasi, mukozese gaasi. Kisoboka ekyokulekerawo okusala emiti gyaffe okwokya amanda tudde ku gaasi? President takomye ku gaasi yokka kubanga gaasi Banyayuganda batono bagisobola. Banyayuganda gaasi 15 kg ziba mutwalo 12. Bw'oba ina family y'abaana bana emara banga ki? Ebeera yawedde. Omwezi gumu emitwalo 14 just ku gaasi. Bameka bakisobola wano mu Uganda. Batono. Kati president ye abadde agamba ebintu bingi renewable energy. Mulimu ki? Briquettes, solar by the gas and expensive solar. Amasanyalazi ganago butonde agenjuba yes. Atenga gadina clean, it's clean energy. Okiraba? Ebyo tulina okutapinga ne tulaba ntino tukosanga Abanyayuganda irrigation. In fact ne support ya okufukirira ne tutayindagana amazi agenjura kubanga kati bolinda amazi ate kati tufunye enchuka y'obudde enkuba nga bwe yajjanga ebiseera ebyo kati tekyajjanga bwe season zachuka nyonyonyo kati bwogamba ntino linda njura nga tulina neno heat waves abantu bagenda kufenjala ogambye so irrigation kintu kikulu okufukirira abalimi yes bafukirire batapinge rain harvesting water enkuba buli bwetonya noba ngo harvesting amazi ago no gatereka noba okosa mu ndimiro yo bwero bakikozesa abahindi abawarabu mbogenda mu Buwarabu bakozesa amazi ge batapinga okiraba they harvest water abo butonde tujabutasa yes obo ina kyoyambako kubanga kati obo kuma birime ebyo emero obango ina bobango ina emero tobera mwavu kubanga bobango uri mwavu toyonona ate it is a cycle. Ogambye okendeza amanda tukozese ki? Briquettes tukozese solar bazikola mu kyezo. Briquettes bazikola mu kazambi waste products bazikola mu ono kasasiro ono gotukunganya by'amatooke yes byona bikola ki bikola briquettes ate kiro ncha briquettes kusinga amanda zikola ki ziwangala osobola kuteka briquettes nga 10 kusigiri nozifumbisa olunaku lwonna nga tofunye muka ate nga teguliko anti it's clean energy so omuntu wa bulijjo fa bulijjo abantu ababulijjo ekyo kye twandibadde tukola ki tutapinga ate government kyeyandibadde teka kwesera kubanga kye kituyamba ontegeera ne solar mukadakiika kano kensigazza mwenga abatunuulira ebyobutonde nammwe temukoze mulimu gwammwe abantu temubasomesezza abantu baffe tebabimanyi ekizibu kiri nti nzikiriza nawe moderator nti tebakimanyi naye waliwo abakimanyi naye ku lw'embeera ne basigala nga bakola ki baliwe bati naye bwate bw'otubulaminga ffe naffe tulina wetukoma capacity yaffe erina weekoma kati ndi wano ku TV ku Salaamu ngezaako okunyonyola mu capacity yange Abanyayuganda mbanyonyere ebintu nga bwe birina okutambula naye gavumenti erina omulimu gwayo nakugambye naffe abantu tulina omulimu gwe tulina okukola kubanga environment tekosa just ekosa buli omu dangers za environmental abuse okonoona obutonde fena ababodaboda babalabye nga zibatwala nga floods okiraba ate ababodaboda bebabeera ku stage ne basuula wakaveera ne basuula ecupa nga tamanyi ecupa gyasuddawo genda mu mwala eyingere mu drainage channel eblocking bwana bavuga muntu we
ngabo wabara baruri so buli omu ayina omulimo gw'okukola naye tetukoze tufunewe tuteeka kasasiro tuberenga tumukuuma bulungi ate tumusunsule ate ekyo tetulina nakulinda na gavumenti ntino ekitugambe ekyo tulina okukitegeera kubanga tukimanyi ntino kitukosa bwe tunawo nga tetugikumye bulungi katono nnyo yes ffe bye tukola bye biviiriddeko enkyukakyuka y'obudde ne sizoni zonna okukyuka yes nakugambye buli bwotema omuti kankuwa example esembayo buli bwotema guno omuti scientifically buli bwotema guno omuti ogwandibadde guleeta enkuba nekuyambako okuba nga okola ebintu bingi tugenda kufuna eyo enkuba kitegeeza emmere ebekendedde bwekendeera kitegeeza ntino pressure zigenda kuyinga abavu bagenda kubonaabona ate omwavu bwabonaabona nga talina mmere nga talina income agenda kutema emiti secondary omuti buli bwogutema gwandibadde gutrappinga carbon dioxide eyingira mu bbanga negaana enkuba kutonya okiraba kati enkuba oba ogigobye ogwo omuti bwogutema carbon dioxide eyo etrappinga heat neteeka kukava wano mu atmosphere noba ngaofuna ebbuguma eringi heat waves zetufuna kati ennaku zino omuntu beba kati bebise nako very good buli kati nedirisa zisula nga nzigule esiri neziyingira nezikulwaza nofuna omusujja malaria tolina sente obubaka obusembayo naddala ng'otuwa amagezi engeri gye tulina okutaasamu obutonde bwaffe n'okwekuuma ate nga tuli balamu yes mbadde nsaba abanyayuganda ne gavumenti eya Uganda tulabe ntino tulwana nnyo okulaba ntino tukuuma butonde bwaffe okulaba ntino buli muntu akola mulimo gwalina okukola gavumenti ekole kyalina okukola naye naffe abanyayuganda tuyina responsibility kyebayita ki obuvunaanyizibwa kulaba ntino ffe ng'abantu tukola ekyo kyekisoboka ku level y'omuntu owa bulijjo noba ng'olaba ntino okuuma butonde bwo endima gy'olima mu ndimiro yo kulaba ntino toyonoona environment engeri gy'okwatamu kasasiro n'ogidisposinga off oba n'ogikasuka n'olaba ntino kana kaveera kokozesa ne plastic n'olaba ntino tobisuula mu mwala tobisuula mu buli w'osanze n'ebintu ebingi nnyo bye tulina okukola ng'abantu ataba ekirungi abantu abangi babimanyi lwakuba embeera tebakkiriza kukola kikufaayo kubanga bwe tulaba tetukikoze twonoona environment ate environment yandibadde tukuuma kyova olaba kati tufunye ebizibu bye tuze nga tufuna ebya floods ebirwadde ebingi mu mutaka kubanga tusuulayo ebicupa ne tusuulayo bino ebiveera restaurants zino ezikozesa ebiveera mbasaba mbakubiriza bamama bange mu butale ebiveera bw'ofumbisa ekiveera oba olwaza abantu bo nga oba kimanyi oba nga tokimanyi oba walwaza kokolo kubanga obuveera buvaamu obutwa obulwaza kansa ate kyova olaba kansa zeeyongedde ne bagamba kansa zabeeranga mu bagagga kati ziri mu bantu aba bulijjo kubanga abano abantu abalya emmere bano ababodaboda bange banaffe ababeera mu ma-offices buli bwe tugula emmere wa mama naaro mama nanteza ne tugirya nga yakozesa ekiveera tujjamu obulwadde obwo bwa kokolo n'osanga nga tufuuse balwadde so ekintu kya obutonde tulina obukuuma ate n'engeri gye tweyisaamu ng'abantu ne tulaba ntino tukola ebintu byaffe bizinesi zaffe tubeerawo nga tukuuma obutonde ne tukuuma n'abantu baffe mu bizinesi zaffe zonna ze tukola tweyanzeege ate mbadde n'omukulu Stuart okubanga ate tugoberedde obutonde engeri ensobi ozitegedde ziva ku ffe abantu ate wamu n'abakulembeze baffe ate nga bisoboka okukyuka bisoboka okuvaawo ate era obutonde bwaffe ne tubutaasa mukkirize tugenda basibulira wano akaseera bwe katwekabadde puroguramu bwetu bwetambudde tusinkana olunaku olw'enkya nga Mukama Katonda ate atuwadde obulamu mukkirize mubeere bulungi
Eno ye Salam TV. Big thing about the MTN Super. Wali yakapia musite wali yakapia. MTN kabo the super mustairo mpia. Then you kabo the smartphone nebi yakabibiona. MTN kabo the super mustairo mpia. Then you kabo the smartphone nebi yakabibiona. Get the new Kabode Super smartphone and enjoy 16 GB free. Start with a deposit of